mu kitundu ekyekotido twakwatayo abavubuka basatu abaali bakola efujjo nga honorable mama Mbabazi wakukyala yenkeera atandika okupepereza obululu. Bannakotido bennyini baalaga nti abaana bano balina amafumu, abamu ku bo bakola efujjo mu tutaasi. Ne tukwatako basatu be twatwala ku musango gwa public nuisance. Poliisi erina okulaga nti teyeekubidde ereme kutunula ludda lumu bano abalala abayingira mu nkuŋŋaana za bannaabwe nga bavudde ku ludda lwa gavumenti ate bo tebakwatibwako. Lipoota zonna ze tuwulira bano be bokka abanyigirizibwa be bakwatibwa, ekyo tekiraga bwesiimu. Mulimu ensonga ez'obulimba mu kino okuba ayogedde ku mukyala omugenzi Mwebazi ow'Embarara eyabulawo then oluvannyuma omulambo kwe ne gusangibwa ng'alaga nti yali wa go forward. Muwala we kino yakyegaanye ng'agamba nti maama we yali wa NRM era yali yeesimbyewo mu primaries eza NRM. Ebyo byonna bwena binaaba tebikoleddwako kijja kuba kitegeeza nti abantu bajja kubeera mu mbeera ey'okutya. Kati embeera eyo siteba nnungi nnyo yakubira mu kalulu. Nolwekyo ffe tukuba bukubi mulanga nti bekikwatako balina okukola omulimu gwabwe okulaba nti bannayuganda bafuna embeera bwe banaakubira akalulu aka February nga 18 ebasobozesa okusalawo ani gwe baagala bakulembere mu mwaka 2026 n'ogenda mu maaso.